nsibye mutyano bannyabo ne bassebo abatulaba n'abatuwuliriza mujje baleke emirimu newankubadde tuli mu quarantine naye era tubeerako n'emirimu gye tukola abamu ne mba mwebase era nagwo mulimu n'okulya mulimu gwe buli kintu ky'okola manya nagwo gwonna guba mulimu era kyetukakatako okubeebaza nti mwebale bye mukola kale n'olwaleero tukomyewo tutandikire we twakoma oba tutandike ku mboozi endala oba tubeereko ne kitwogerako tuyige amanya gange nze omuwabuzi Ssemanda Edward Katongole nga bulijjo era tugenda kwogera ku bintu ebituggula obwongo naye ng'omulamwa gwonna guli ku ki ku kutegeera Katonda twagala tutegeere Katonda twagala mutegeere Katonda kuba kati ffe nze mumanyi era nkugamba bulijjo nkukakasa ne kuga munnaaye era ekibuuzo kyange kye mbadde mbuuza ndowooza ebbanga wano wonna mu wiiki nga 2-3 mbadde nkubuuza nga nkubuuza kimu nti naye olowooza okuva omweru lwe yajja ku lukalu lw'abaddugavu tubadde tusinza Katonda oba tubadde tusinza Sitaani ekyo nkibalekera nnyo buli lwe njja wano ne mbabuuza nga lwaki nkiyogerako nnyo nti gwe mulamwa wadde tugenda ku birala byonna naye gwe mulamwa tutegeere tutandike okubikkula obwongo bino byonna bigendamu naye ng'olina ky'olowoozaako okusooka naye ddala kituufu omusajja ono kyayogera kankino njagala nnyo tubikkule obwongo bwaffe tolina amagezi obwongo bwaffe tebulinaako bikyamu ebikyamu bano bye babiteekako naye ate Katonda abisiimulawo bwe kasi totegeera Katonda bino byonna gwe byolowooza bivaawo bannyinaze baganda bange mbabuulira ensi yonna kino tekiriiko nti Uganda nti oba nsi yonna waliwo abantu abatutwalira ku ntoli za Sitaani ng'ate kwe tutambulira abakitandikawo kakati olwali twagala okwogera tubadde mu quarantine eno nga tugirimu naye twebuuza ekintu kimu buli bw'oyita COVID-19 kwegamba twagala kubuuza coronavirus byebiki kubanga bagamba sayansi teri gyava sayansi talina gyava sayansi bwe buno obwongo obuli mu mutwe gwo bw'okozesa n'ofuna kye bayita sayansi buli kimu kyonna Mukama Katonda yakituwa tukirina kiri mu bwongo bwaffe kasita tutereeza ye byayagala buli kimu kita bagamba Sitaani akola ebintu obwongo bwe tutambuliramu kati tugambe sayansi tekinologi byonna bye tutambulirako kati bya Sitaani obwongo bwonna obwo bwa Sitaani yateekawo ebibye tetugaana nti omuntu omulala ayinza okubuuza naye olwo kati ebya Katonda bye biruwa Sitaani bwe yawamba kituufu Sitaani ensi eno yagiwamba ekyo tebabalimbanga kituufu era bakyogera mu butamanya naye nga tekituufu nti twava ku mulamwa gwa Katonda ne tuwabira ewa Sitaani tutambulira kati wa Sitaani ekitegeeza Sitaani yatuvuga ekintu bwatyo tukozesa okuwamba oba tuba tukyogedde bulala kubanga awambye oba aba atutte naye yeewaŋŋamya kubanga okwewaŋŋamya saa yonna bakuggyawo kati kyetukolako kyetwogerako tuzibuke obwongo Sitaani tumuggyewo kubanga bino byonna ne zino endwadde za Sitaani ate nabadde nsomaasomako mu bintu ebitabo bye bayita eby'abayivu bakwanze siri muyivu naye mu bitabo by'abayivu nga kye tuyita COVID tetukitegeera
covid azze abeerawo oba tukiyite nti adeveloping oba bakiyita kyeyozamu bweyoza kuba waliwo n'obulwadde obuzze emabega eyo nagendanga okusomako buzze bukyukakyuka naye nga ate obwakavaako buno buddeko wabaddewo SARS ne SARS naye covid so tutandika okwebuuza bino ebintu virus abantu abadde bakozesa kompyuta abateera kukozesa kompyuta n'ebyuma ebyo bikalimagezi bakimanyi virus tebakulimbanga virus bakola nkole baganda bange virus bakola baleme tuga nti zino ndwadde sitaani yakola endwadde ezo virus bantu be bazikola bazikola kati nze nina ekintu kyengana nempulira nzedda nga nkula nga nkyali muto nina ekintu kati kyempulira nze kyessaawuliranga kati ne bwogenda mu ddwaliro lazima ne bwebakebera batya era bakugamba nti olinamu ka infection olinamu luki kati ebyo ffe tetwabiwuliranga ebyo bijja babiteekawo toyinza kati kubo kiringawo onogamba nti nno owa traffic yakutte ku mmotoka aba akusonye busonyi tabulwako kyekwasa ati nawano bwe kiri nti toyinza genda mu ddwaliro ne baviirayo awo nga tolinayo ka infection okitegeera ebyo byonna bintu babikola bukozi bituyingirira ne bitubonyabonya emibiri gyaffe ne gibonabona kati virus abantu bali covid-19 ajja abadde azze emabega nga balina bye batambuza nkugambye ne SARS naye covid senyiga yali awo bamuyitanga SARS abamu tebamumanya naye bwogera notinkule wali ate no nemabega agabijja bijiriŋŋana ezo endwadde zijja zidde akakawuka kajja kakola ki kagenda kadevelopinga oba bakakyusa batya be bamanyi so mbagamba bano abantu abeeru balina kyebagoba oba kiki naye ffe tumanyi nti bazanyira Katonda era nze nina abantu bentunuulira bannange nga tutambula eyo mu makubo manyi nze sitera nnyo okwogera bwemba ewantu nga tewansanze nga njogedde nyinza obutamanya nti njogerayogera naye ngena ne mbawula nga boogera naye nze ekizibu simanyi kudda kubanga nze manyi Katonda bwe yampa buwabuzi teyampa kkaayana era ekyo kyokkaayana sikikola nze njagala kuwuliriza njige era size sirina woyinza kunsala mbunkaayanyi kati nga kiki ebya Katonda tebabikaayaniramu naye nga balabanga kino ekintu eky'omuzannyo naye nga nze ku bwongo obwange obutono ndabanga kintu kyamaanyi kyamaanyi tulina okwegendereza obulwadde buno bwe tutategeera tubwegendereze tumanye tulina ekintu kyetugamba nti bonooba olina gy'ogenda naye nga olina okukozesa minizi ezikutuusaayo tofaayo oba oyiseewa oba oyise mu nnimiro ya muntu oba oyiseewa naye ng'oyagala kgenda otuuke gy'ogenda tambula naawe batambula otuuke gwe gy'ogenda olyoke obeyawulako kikyentegeeza kkiriza naaba mu ngalo naaba mu ngalo emirundi gye bagambye oba 10 oba mmeka gye batugamba ginaabe social distance kkiriziganya nakyo weebikkeko mwabasobola naye ekikulu kiri eki buli lw'osaba mu ssaala yo ng'ofukamidde ng'osaba Katonda ng'ovuunama mugambe kimu obulwadde buno twagala Mukama Katonda otusaasire obutuggirewo kubanga nina ekintu kyembadde ngenda okukozesa naye si kituufu kuba kijja kuntwala walala nti buli lw'oba okola ekintu beerako oba otambuliddewo oba wa naye ekikulu oyagala kukivaamu nabagamba buli kintu kyonna wano mu nsi kituufu buli kintu ky'olaba kituufu naye okikoze otya bino byonna by'olaba tekinologi atali ono wa bulwadde kutuleetera ate kututta endwadde zaali baddewo
buli kimu kyali baddewo ne ebyamagezi amangi okukola ebintu byali baddewo naye obikoze otya kuba ye Mukama Katonda tayagala byakupapa okupapiriza obulwadde kati tunula nina ngereze gye ntunulamu ne ŋŋamba mu magezi agaffe ge bayita ag'ekinnansi tulina ekigamba nti kati katusooke tugeze ku ludda lw'abano abeeru nti virus ne antivirus okitegeera nti antivirus mu kutegeera kwange okutono manyi nti eva mu virus kuba naffe tukikola eno mu kiddugavu kyaffe tulina ebyo tukikola nti eddagala gy'okozesa okuloga oba okukola ekintu kyonna mu sitaani era kyekimu ky'okozesa okumuvumula oba munfuna bulungi nti bw'oba okoze virus ate mu bwangu ddala funa antivirus kye basooka okukola tebakulimbanga eno bakutta bamanyi eyakola eyo virus bakola nkole virus bazikola tuziraba ku kompyuta tuziraba ennyimbe zonna ezitutawaanya nga virus eba nkola automatically ekyo teri atakimanyi abayivu mukimanyi kaakati oli kyasooka okukola olugikola weka anoonyezaawo antivirus olw'ensonga naye yennyini eyinza omuaffectinga so alina okukikola mu bwangu n'akikola nekigwa tajja kugamba nti nno yakikola ne kimutolokako kitya obwongo bwateekamu ng'akola ekintu bwe bwongo bwateekamu n'okugenda okivumula so kati abantu abo bwe muli kitegeera nti batulinako ettima temunnakitegeera naye batulinako ettima so Katonda yekka gwe tulina okwekwasa kuba ye Katonda ebyo abisangulawo gwe woowonyeza mbu antivirus yagira bugizi nti kiveewo bwe muba muntegedde nkijjeewo ekyo nkigobye nkigaanye abantu bange tekijjejja bakola ki baaffectinga so ekyo tebakulimbanga ye Katonda buli kimu akirinako solution buli kimu badde nkyabanyumiza nti abazungu abeeru abo omanyi kantu ako saagala kakozesa nnyo naye abeeru abo baakola ekintu kyabwe nga kifaanana n'ekyaffe naye waliwo ekintu kye bayita upgrading nti bo bakyusa buli kaseera baba banyonya version empya ffe ebiseera ebisinga tutambulira ku kikadde kiri ekiba kyasooka naye kati kankubuulire nakuba ekyokulabirako leeta omutuba oleete kalitunsi oleeteyo na muti awo omulala n'omugavu omugavu emiti 3 omutuba kalitunsi n'omugavu njagala 3 kaakati emiti egyo woogigatta mwebadde bakozesa ebintu bya sitaani tukimanyi nti bw'ogigatta n'okolako ebirala saddaaka z'otaddeko omusaayi oba nkoko oba nti oba mbuzi mubimanyi bwe babikola n'olaamiriza emiti egyo 3 n'ogikola nga saagala babuulira kuba bamu bajja bigezesa si kituufu kuba temulina maanyi agabikola saagala ate mwefule ki kuba tererwa sitaani twavaayo nti nga bw'ogikoze n'oyogerako ekintu by'okoze oli bwe baliba tebannazuula miti gye wakola n'engeri gye wabikolamu togenda kuwona emiti 3 n'oli ali kuvumula gy'agenda okukozesa kati na bano wekiri kiwulira